Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibra K. Mukasa gemanya gango mulunja tulaba nkwanirizako olunaku olwalero eranga wo tulabira wano tuli mu bitundu by'Entebbe. Tukyaliddeko omu ku bavubuka ab'omulembe gwaffe eyegulidde erinnya mu kubiibya mu luzungu kyoyinza okuyita dancing. He's a great dancer ali celebrated mu ggwanga Uganda, East Africa, Africa, world over. Naye nga nyongera okutegeeza nti tuli ku extra digest mugoba nsonga tuli powered by Sozo Consultants UG abasangi bwekireka awo Kamuli Road nga bateekamu essente nga nibagula ebyawaka office salon restaurant bikoze nga biri mu good condition. Abasozo banoonyeko ku namba y'essimu eyitawaawo mpola mpola obeekwate buli kimu kitambule bulungi. Still era tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 nga nibasaabaza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka zokka. Weekwate Sun Cargo, weekwate Sozo era nga extra digest olwalero amakanda tugasibye eno mu bitundu by'Entebbe. Tukyaliddeko muganda wange Antonio Buka. Obulamu bugamba ki? Si bubi nnyo. Ni steady? Nnyo, steady nnyo. Kitambula kitya? Kugambye era nga obiraba tukitambuza. Yeah. Teri kuzikiza. Abato bagamba ki? Abato bali steady. How are you? What's your name? Anton. Antal, ono ye Antal. You good answer? That's very good. So kitambula kitya wano? Kugambye muganda wange tugezaako ngera obiraba. Yeah. Kugezaako kuzaamu maanyi next generation yaffe. Kugamba bavubuka twekolemu omulimu. That is very good. Omulungi atulaba tusazeewo tutunuulire tukyalireko omwami ono oba muvubuka munnaffe ono. Is a celebrated dancer. Mulungi mukubiibya ago amazina ag'ekizungu okalinamu okalinamu nabalabanga ku National Theatre ago mugira we mutu omanyi buli emu eba muvu kati munaweza kamuziramu ng'embaata naye nako gaba amazina. So tusazeewo tumukyalireko tulabe how he inspires people ani amu inspiring. Remember y'omu kuba asookera ddala oku shining mu hot steps. Yeah, steps ya soka. Era yego wajiwangula. Zeya jiwangula. Yes, so twagala tumanyali kuki ebizibu bisinga bannayuganda bangi nnyo bazze bawangula empaka ez'enjawulo. Twalina Tusker Project Fame bw'obanoonya tobalaba ebiseera ebisinga mbali enoneeri tuyina empaka mpitirivu nnyo ezizze zibeerawo okusema zinga Africa ne mu Uganda okutwalizaamu. Batusazeewo tulondoole eyawangula hot steps ezaategekebwa NTV way back ali kuki ye kyaggwera wa bulamu butambula butya because abantu bakumanya ng'owangudde ne basanyuka nnyo but abantu tebasobodde kukola follow up because mu Uganda tutereka records. So tusazeewo tumukyalireko Cutters of Sozo and Sun Cargo team nene nnyo of course Idris Lukwago, Daniel Mugoya ne mwana mulenzi Tone Senabulia. Twegatteko nga tutunuulira obulamu bwa Antonio n'ebigwa mukowe eryo nga kw'otadde ne success. Tofu mbaniriza nyomanye lino sukubo tuingire munda. Okay. Anta. Kamu Anta. Iko. Jangu. Tukakane bulungi. Yeah. Tuwayemu. Emboze bwa makerere. Chitegera. Eranga ula we wane waka. Yeah. Tewe mukulibla. Yeah. Tu ira kawo sevu. Okay. Ona first born. Bamu itali. Antoine. Antoine. Hey, Antoine, ono yagala kuba dancer. Yachogera ku speech day yawe. Nibagamba omuntu yagala kuba dancer. Naye kati omuntu alaba structure ange nagamba omanyi munaye. Ogonako kati mulimu. Okitegeera. Kale, dayo obiite mutowo. Waliwo omuto wali ali mukagaali ka Yesu. So, kitambula kitya? Si kibi. Amazima matufu sitoma. Kirungi okulagako omulimu. Kubanga tuzinidde banga nnyo. Amazina gonna tugazinye. Naye waliwo otuukanga wano yino batera emmere ku mmeeza. Kikulu nnyo ekyo. Nga togenda baga mumumanyi. Mulye muvu eno bamulye stroke. Omulungi atulaba Ibra K. Mukasa gemanya gange once again era nga tuli ku extra digest mugoba nsonga tugezaako okulondoola omu ku baasookera ddala okuwangula empaka za hot steps ezaategekebwa TVM mu ggwanga Uganda era nga tusazeewo tulabe yali kuki because ebiseera ebisinga abantu batuuka okubamanya ng'oba bafunye ebizibu n'ebigomufe. Tusazeewo tumunoonye awatali bu buzibu bwonna awatali challenge yonna nga twagala kumanya tukole follow up
era tuongere n'okugumya abaana abenyigidde mu mulimu gwa dance nga kwotadde n'abali mu art okutwaliza awamu. So Antonio, soko buze kubatulaba mu butongole banaye abukulu munabali mbaniriza nnyo kusheno era asanyusa nnyo tumugana ngona asobodde okutuuka eno entebe yonna okugamba okusharinga story eno kubanga abantu bangi ngera wogambye bandabanga nsinza what steps naye okuba nti n'emirimu gyange gisinga ate we natanga okutravelinga gyali away kugamba abantu tebawulira kiki ekigenda maaso omuntu akutuuka agamba bane uliwa wabulira wa you know naye kati kituufu muzze ntebyetebye mu story yange ne wajembadde ntambulira kugamba tulabe nga twezzaamu amaanyi nali mu dance amanye mbuno omanye kisoboka kisoboka. Ah, mu season eriwo lockdown muba temukola namwe as well baba galira. How has it affected you gwenga dancer? Omanye nze lockdown yansanga mu New Zealand kati omanye wobanga janeyo ebadde unconventional nga ya kuyiyayiya ngoyiza mu mbeera era kye nakola natusomezanga classes online ekirungi nali mu nsi nga internet si yakulwana nayo era nga nsomesa online nga abantu bampayo akasente nakola ne show online mu New Zealand awo so kugamba kugezaako okulaba muno buli mbeera ogijagulinga okola nti okola ki osoma okuyitamu so kinyizeemu naye ate amazima amatuufu sitoma lwansonga nekya nalina enteekateeka kubanga nnesoma eryoŋŋenda okuba nga headinga course eyo mu UK naye nali natandika mu March naye kati byonna nebidileyinga naye ate at the same time kinyambye okubeerako ne baana abavubuka actually n'okumala projekiti eno kubanga senga nagenda ate bimumbe maze kati sansobodde kukola kibemala kati kugamba n'okiraba nno buli kimu kiba side bbiri banga advantage kibamu ne disadvantage ngera twali tuwayambu nno covid ono atunyanyezaamu n'atucekinga kati cheke eyo gwasala ogiraba otya oba ogiyuzinga otya era kati ngamba omanyi kanse tulinge mukawa n'emyezi gino kigwe then attend college. Antonio Buka yani. Hello. Briefly. In a few minutes. briefly is Antonio Buka Sebuma yechika banzala side ze mubende eyo kale je batuzeeka kwa kana nenga nakoya na masuba era kitange ye mwami Sylvester Sirugo emanga ye mchala Agatha Nakayuma eranga ndi musajja mu Uganda bulungi eranga yewe bali balamu nenga mbadde nyombo central mbadde nyo mu central ngera tuwayamu nti mitange bisinga bade ku sharing yawo no chiyamu ngo mvubuka tuise ko mukusoma kwa okusoma kwange omanyi na kumala nyo nobudde mu church kati walwe natuka nga wazee bange basawa ku afford ka kumperera kati nenjo ninga Miracle Center Cathedral wa Pastor Robert Kayanja aha kati ne manga ndigiza Miracle Teens kati ogo mu bumpimpi ogo gwe gwali musingi ogwancheki nga lwansonga omanyi okubeera ewantu okumala myaka nga ena etaano naye ngaolina okuyiiya amazina buli sande which means kikuwa obwangu obwo okuyiiya n'okustandinga before people kubanga kati manya kyaki nene nnyo bantu almost 15 olumu abantu baba bajjudde so awe nava ate ne mperekero olugendo lwenzinyendo okukolagamu ndowooza waggulawo abantu abano baliagadde okumanya before we go up there otandika ddi because omwana nga akula abamu baba nebibatwala nga omupiira basketball abamu bikonde abamu kuyimba dancing bwe tunulira dancing yono just of recent mu ggwanga Uganda amazina agaali wedda abantu baalinga nnyo mu traditional dances nankasa muwogola runyege entogoro n'ebigwa mukowe eryo so ofuna ddi idea eyokwenyigira mu mazina amazungu gano era ani ya kuinspiring era watandika ddi okutandikira ddala we nali nga nkyali muto ebiseera ebyo fabakwira mu kinaana awo o Michael Jackson yali akyakolaki rock and roll twalina ka tape ka Michael Jackson kati ngeera ndabako nenkoppa neyigiriza kati mami wange ngamba we nali muto jjukira edda engejo watawo bya mobile phone abantu bagwa bugwe kati ngabantu bajja nga tetaliwo nze nga nzirawo nga ninga entertainment ngobakumirawo so kati awo era ngera omanye byabaana tozinazina mu nsonga kyekiriwo obola ye Michael Jackson naye kugamba okutuuka okukira abambo nno kino kirimuko egezi we nali mu high school e Lubiri
katiza namale banga nganzina nenga nzina passion nga binyumira nenga sibitwala nga komaso ga bantu kati one time ngera omanyezo zikadanga keze somero nenga manayo manyi kanyende ko ku stage kati bakano kane bankunga kunga nengena nenze kati koro nengamba ekine chinkwanga response ya bantu amazima garanti nali sijisubira ransonga abantu ba bandaga nti kangambe bandaga nti ndi watch talunze tinali sirowoza nti ki tensoroza muno so okutu yake ni wankuba ku notes board nkera dance wizard found in rubiri nangamba olo wali mu senior what au nali mu senior 3 senior 3 senior 4 kwanga tumanya nali ku rubiri kuba senior 1 ngabantu banda banenga tebanda bankomba so kati unazana bagamba ono gaya badde wanu kali dalonga abuka abuka just samba samba mupira akola kina ye atulaze mbo nti engage amenye kam kati awe nalabira muno if kino kino kina amanya ago ku bantu kise buko kuba munno nsobola kola kyo. So when do you start putting into okuchiteka into practice okuchifula nti it is part of your life okuchifula nti it's part of my life whenever ku church and the nimi kwano jange ne tutandika breakdance project Uganda kati we twajitandika au katinga ungawe ngame ngebyo kusoma bigotanye sene tewali kati breakdance project kwa nefuka habu yabavubuka abava mu ngeri nyenge za oronga musinka nawa ensambya ku sharing netanga mpola mpola ababiri basatu bana batano kati tubali mu bintu ga bantu ga 10 rukome kati unalabya nambono ekine kyo nacho china amanya lakire tabavubuka okuva ku street okuva mu international school okuva awa naye ne batuuka mu kifo ngebe bena bena tebe matalenga oba ali wa dine ki oba nge kibagatta kyo kimukolesawe ekyo tukolesawe ku dance unalaba amanya ago gike china ku bavubuka nenga mama yeje ndochino kirimo gomba kati wamu ne mikwano jange abamu kubobo manyi Abdu Akimu kati abudenja chinyenyo msaja wange nyo era yo mu kubonga ka kusoyo kes ne salemwe chirimi we yeah. Twa ya design ya nyumba eno katutu ula unuka ne manyi tusembu ka era emini mu jash tekite mu direte anyway okuda kumulamwa yeah ndatoka mana yo manyi chindu chino kale chitukoza ku inspire nga abana katwa igiza dance nato tuino chifuna mtuino chiriamo kati awe twa kwera tabu flow kati twa kola tabu flow the tudako national theater so mukola tab flow maji formina ku national theater oba ku sharing ensambia sharing ensambia wechava leka tuko sharing ensambia manyambo twali tukola nyo b-boy aha kati b-boy chigwayo chitia break boy eh break boy ani achi inventing ha onzise tamo history ebintu bino byaveyo mu Bronx eyo mu New York je chave so mukola tab flow how did you relocate from sharing center in Zambia to national theater era katenga wemba dengamba mu kino chokuchusa style che chatu twala ku national theater wanga twava ku chab boy ne twala wokubanga zina ate chikachimu kinza ato butakoyisa awe wamo kati wetwafa na gig na tugenda ku national theater ntulanga bakola contemporary bakola amazina amalala genja wolo atenga aga theater atenga ko kali muko akasente kali happy boy ama akasente na ato oyino toba nyu ino ko tola ko mutwe milioni gembe ka anyway kati ntukamo manyiro ati tukomba ine ngabe no ne twita big boy wa fene twita contemporary ekine tuchikanyo gawala kati wetwa ngena national theater au wetwa thanga kufunda exposure kwa kati manyiro national theater advantage ina abantu abamba abava mu theater zenja ule bulaya mbo bagala collaboration wo batukira era kati awe wali nga gate ya tugulire nsine tugamba tutu not to use art to use dance ne twega mu audition izino ne one ne one era theater zimune zutanga tuine cha magaze ne stand ku tukanyuga bulaya etanga chikubira mu theater zeyo omulunje lwa tuline Antonio Buka is kwegamba is a professional dancer ali celebrated mu gwanga Uganda ni wabweruwe gwanga Uganda eranga tusazewo tutunulire tukole follow up tukoze nyo kubanabya bufuzi tukoze kubayimbi tukoze kubalimi tukoze kubasambi bemipira but tubadde tunawa dance nga part of art obudde obumara ne tusalawo tufuneyo omuntu omu akolenga specimen of course nga case study eranga tunonyeza eyasokera ddala okuwangula empaka eziri professional nga ziri organized mu gwanga Uganda that is hot steps ne tusalawo tutunulire obulamu bwe ne kyaliko saawe nokusinga okubeera eyo nga tetumanyi kyaliko atenga ansi yali agadde okumanya nga tuvuddeyo eyo njagala tutunulire
what was your breakthrough? More dance. Actually, my breakthrough era your hot steps 2008. Kwanga that hot, is your breakthrough. Jendabanga breakthrough. Ransonga awagamba ensi we are so kunda bila. Yeah. Nga yali omvuka omita Antonio. Awina tanga kwira obulango bwa soda bawali dio wachi. Awunange nanga kachufu namu. Kati omanya breakthrough nacho chijira kakase lokamba kati ne chintu. So yali tunulire hot steps season ozijoining otia. Hot steps nalaba wo era audition audition actually zali mu anjenwa yali echali anjenwa by that time industrial area nenze nyiga mwawo nechikuba une yendo kulaba nganga tasiche sinze ekubanga wawangula sente meka yasoka nati aliko nyi sente nyinyi nawangula milioni 2 nawangula milioni 2 na yechirute ye echirute cha yasoka nti ate in terms of tutumo ate yana linji kwanga chechali chisose kwanga nawangula bukade bubiri ibisoro nenda kama no kuyimba yimba ate nengeza ko byo kuyimba yimba eno sute yo bizikola muchi aha ubukade bubiri eranga nkugambi eranga omanye omvuka ogeze sategeze saa nayimba koko ne mfulumya yakayimba one vampo saa we njoba itoka maina kamanya ne nyimba kwani ndavi yo ne ubugira ne ngamba omanye si ne tani mukisagwa ne nga kera chachandigeza chile chindu chimu mbuchirunjo geze saa kubanga otageze saa tomanya mbobati choba sichicho era kati omuntu wangama negumanyi engeri oli dancer wa kabiru singa wayimba ngamba 7 nayimba ko nayi byagana oba shegera sasa akuda one ngamba oba kale no banna roba na chigeza ako si change nende dancer to sister want to sister era sitoma nenga interview oyo hot steps yanzu kuira ko muwa after the first season ba holding our season zimeka zawera ko nyo kubanga bakola season walowe yabadakere ya solo dancers ubanga bidio basatu then bakola ya wangu la season chi alafati ya wangu la ya kubiri ya wangu la season kubanga namwe sisoka yalimu nete ya wangu na wangu leyo kubiri eddako walowe mvuka ya wangu mlala yava ku share ngenze no mbira bila eyo kuno bane bakola group C eyo kutana bane tene bajichusa talent express manyani. Okay, so omurungi atulaba tuli Antonio Buka Sebuma. Musajja is a dancer kafulumu kubibya eranga wotulabira wantu sazeo tumuchalireko aina kye yekoleddewo aina kye nyumiririza mulimu guno so twala tutunulire obulamu bwe ne wali currently nga tuvudde yeyo tutunulire yo first plane enyonyi yasokera ddala wajirinya mwajirinya nga tab flow wajirinya bwomu and where were you going enyonyi yasoka twajirinya nga breakdance project Uganda okay. Twali tugenda Poland twali tuinayo gigi mu wali festival kita Brave Festival enyonyi yasoka era enyonyi yatunyumira nnyo kubanga nomukwano gwange abudu twali twakwogerako emyaka ngebi twali tuva yaluwa nga tuvera kola project era bya breakdance project Uganda twali mutuka nuganda yemwana twetaka okulinya ku nnyonyi tuzinyezinye kimala tuba tuli awo here and there gigi nejja ne tulumbe Poland bwe nave Poland nengende Germany kati wenadde Germany waliwo group gye najoine ngawo yali kola contemporary ngeyagala muno omuntu azinamu ku big boy enjoyine nga nentwala ku theater ne ku mujama ine tukola tour kati okuvaawo unetandika katumanye wogenda nawe okola ki ogezaako okugira emirandira kati awo nenfuna mukolo mu host families ngomayi muno ke wogenda waliwo oba abayinza okusuza oba nofuna theaters ezimwe zigamba nafo tumwagala kajja tukolereko wano kati maso yu neva mubiyo kuperforming aneza la mbiyo kuyigiriza yamba denyigiriza mu universities mu New Zealand so chigenza chiranda ne chiva mu kuba nti no tuzina just for passion nende chifukira dalanti you know profession ejira ko contracts ejira ko bichi no mayambo vudde wano gasibi akuyiya. Okay abatula babano bali agadde okumanya ebiseera bisinga abantu tebatutte mulimu gwa dancing nga tebatutte kintu dancing nga kintu kikulu olwaleero omuntu atulabe eyo nga muzadde nga mwana guardian oba relative ali mu raising omwana yali agadde okumanya kiki ekyenjawulo era bubaka kibwoyinza okumuwa nti mu butuufu obugumya era obuteekateeka omuntu nti guno mulimu omuntu asobola okugufunamu kyenyinza okugamba I think actually ekimu ku bye ngambye lauda kwekola ekintu kino kubanga nsuubira nti no of course dancer bangi aba owninga
amaka na ye okusinza ku story yange necho ndicho nacho nina bantu banji bayi tubasaba kola kuchikeza mbo kisoboka kati nze wenali nimwedali nyingira profession yeno amazo bakaye ndechimu kubina senga okumenya kana cho ye reference olaba de kaunga toina muntu akuli kumpi kale gwomanyi of course twali na mikwano jafenga twigiriza nenga tsobula gama muno ninayo waliwo mwami gone negonda ine myako batano bati yazina amazina kati ayinawo oba yachufuna muchino ba yachufuna muchino kati ito chiku stopping amukola ti chikuyimiriza mu ngeri yo jokuba mu ekintu ekyo nawo musajja walabe chitunga kino agamba omanyi omusajja ekintu kino awaba mutu fa kijja mazina kisoboka kisoboka okufuna ekintu kino mu art kubanga nawe omanyi ku university yaffe utwali nga tusoma omuntu agenda okusoma dance bagamba mdd kitegeka kusoma daladala Kale, kamusiro kasama kasolo kuzimba chino kachina. Obatega chengamba. Ngaya, I think ensijeraga. Abantu bayina mbutufu okutikiriza munno. Tewali wulu kubolimu, tewali lugendo lumu. Obatega, kwanga twatu kanga nga twali nga musomero nga buli maso makosa akakuba lawyer, buli maya akakuba doctor, buli maya akakuba simanyi architect, kati zene nyuma na je kubedde. Wale architect yaje kubedde. Na ye you want to say design ye nyumba ndogo waje kubira. Eh, ze yaje kubira. No musajja nga abudunga mucheke kako kwala bocha kakola. Ndika kola tuka nako ku internet ni tukola ko tikugamba. So which means emili mwaje mwa tajeba jeba kola chi. Ze ba celebrate ngenyo yes mirunji. Na ye tatiba ina kuisa mji no milala chi maso. Ransong kati ne chira technology maso jagenda chigenda ko bachango okufuna ebyuma ebisolo kukuba empiso nayo kufuna ekyuma ekizina dance tekiriyo mugenda rwana nacho wategeka Antonio enyumba eno gizimbide bangache enyumba eno natani kujizimba 2018 nayo wamba siriwo sizimba mbonyimeni mpereze sente eno bazimbe ebyana byokola ebibanda yemu nabali ebulaya mikwano jange ebyo tembo bikola aga ogenda zimba kasisira ngolozo zimba fulati mbuza lwaki eno nyumba wobala wofunza funze banga lenji zimbidi 2018 to 2020 naye nga wogama muno ebanga nga ndi kusaiti nga bazimba tekisuka na miezi mwenda which means tekikola makolo kusendeka sente ne wobanga osobola okubeerawo miezi mwesatu Neyambo kabweti nodduka nokomawo myeze ebiri nosaloka nodduka obwesitaka kyengamba so mubumpi minatanga ku 2018 nayo ya era yakagwa kubanga 18 emyezi 10 myezi mukaga na dayo New Zealand nensomesa ku University of Auckland then 2019 atera nenzira nensomesa ku University of Otago era myezi mukaga obwesitaka kat which means half nga zijanga nchukuba. So jela tutunulida this project, wabavubuka tuline biroto. Biroto bya wabavubuka kukola embaga. Biroto bya wabavubuka to drive an expensive Porsche car. To go for holidays. To kukola tuwe zenja ulo, kuliyabulamu, kupopinga champagne. Why would you opt for a house kumiaka jo because abantu balowooza nti okuzimba olina kugoyinga around 40-50 ng'okuliridde ogamba nti abamu bagamba nze nkyali muto nkyali yabulamu why would you think of such an investment at an early age ekisooka mukama teyanyamba kukola ki kufuna exposure amangu okugamba okulaba alaba ensi amangu nti amazima gani n'okugenda ebulaaya kyanzugulamu ku maaso nti obeera ebulaaya nga oli mu traini ninga otudde ne kimanye dokita oba omuntu avuga ennyonyi oba kinga bonna bali ki bonna balikubesiemu kati nekindaga nti ebiseera ebisinga tukola nnyo ebintu nga twagala okupuliizinga ensi endala naye nga tebiri practical kubulamu bwaffe oba kitega kyeŋŋamba kati nze okuvuga emmotoka eyobeeyi nga abaana bakati nina basatu tebalina shelter mubutuufu kiba tekikola makulu kati neŋŋamba omanyi bino ebyogamba mbunno kola okusanyusa ensi yonna yonna naye ng'ate gwe mu life yo gwe ng'omuntu nga tekikola bulungi sense tekikola makulu era nze mbadde bayika okumala emyaka Bale obadde ovuga pichipichi nkulaba ng'oteekako element yo kipichi omupiira omunene bade vuga pichi lwa nsonga eri ebadde very practical mu bulamu bwange lwa nsonga ogenda n'odduka n'osomesa wano ng'olina okudduka tosomesa eri across Kampala kati nga oba mu jamu tetukola makulu naye ng'ate ojasanga muno mulimu abantu abamu
ngada baba ina lifestyle yonga yemu nenga te baba preferinga mu motoka ne ate ogendo che tegeza muno emirimu njiba jikendere nekati nafuna yo muchala akamoto kana nsonga yabana abana kire practical yelavuka akamoto kakena abazwala kusobere nakola chino nakola chidi oboshe gatenda yanze siba onnyo kato okufuna mbwe motoka yebe yenyo njipake ngokumana emizi mukaga a ebintu abirabikira mu maulire nti baba tutu mufuba fira mu mizigo china we chakwatira kono gamba ko zimbenga bochali wawo nabere yo mutongo ne mukwano gwange omulenzi kati naleta mukwano ko muwale waka tatu bera babira katubera mukayomba kafe katon katoni mukwano gwange na gamba onono ya antoni naga ichichi ono ya antoni ya sinzo what steps bana ye kindo chakwata ko ni ngamba gwe nabula okwaka ka nyumba yo ndogotula naba tamantu ni bacha chuma nyambuno okubanti no manyi no kubanti na singa bukade bubi tekeza mwe yakuba ne golofa ya nyumba obetake tengamba so chaku so, chaku tisamu ko gachandi samu ko ne chincheke ngamuko na ene chirala jenebaleza mukama okubambo no ampadde responsibility of vunanzibwa ko at an early age kwanga mutufu obo fuso muzadde walawe mtu munga obato ina abantu banga toyina muchala ngatiriyo priority obeshegera oli chinomu which means wobera mu nyumba baweka abantu basenga bakola babwero kati gwe kuchova yakalo yiwe sente mu bala obokole kwanga abasenga jibakola bira ne kati nze kitandikira wano banomba please nze ntia oshewe chege bwangala nabo bemba bempangala nabo yeah mba please nze to kusenga bali ate abananda bako lumu ogenze ko mu bala bachi Okay, kale, no problem. Abarunji, abatulaba, tuline Antonio Buka. Antonio is a celebrated dancer. Iranga, awangalira. Neyo wangalira wa? Kwa saga la kuteka kwa chigamunti awangalira mu Uganda. Chichu ukachuka mbule mwaka. Kati miaka jiwede esatu. Ukufabili kumina musambu. Mbade nipangera nyo mu New Zealand. Rwansonga New Zealand mpadde lino kubo litwalako ebintu byange byenkoledde ku street bitwalako mu institutions nga university ate nga togenda ngaki ya nga bakutwala ngaki ng'omukugu kati ekyo nekyennyama mbunno kwegamba ne ngamba kampanga ireko mu area eno Rwansonga tugenda tuka kulevo nga zikuwandika obutabo tugenda tuka kulevo nga tolina kikola bukozi nenga olina okubanga osaana okinyonnyola naye kati oba just okikola ku street osooka ng'okimanyi bulungi naye okukinyonnyola oba okukimenyezaamu omuntu mumitendera nakiyiga nga kutokoze ekyo nga tokikoze nakikola kubanga tugenda kukola amagumba gakola kige gakakanyalemu naye nja tuka kulevo actually ne kakati wende nsobola okuyigiriza ekyo tunga tesi tukolaze ne ngamba kwata wali linnya wali muto wali kutu wali lulimi wali wetowere ku nyindo Okay, tuline Antonio tulambula tutunuliramu ebintu bingi nnyo but wano wotulabira it is his home makage omuganda agamba nti akezimbira tekaba kato so mu ngeri eyo olugero olwo lukulu nnyo tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road meters 15 zoka nga bagula ebyawaka office saloon restaurant ebikuziko kutadde emotoka itaka amayumba n'ebigwa mu kkowe eryo weekwate Sozo enamba yabwe esimu eyitawo wansi awo oba seekyo osobola okwambukako ekirekawo ku luguudo lwe bayita Kamuli Road n'obasanga ne mutandikiraawo emboozi n'egwa amakerenda ate ngera situtebwa mu center abasanga shipping company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 ngwa basabaza mali okuva China paka Mombasa munaku 18 zoka weko ate San Cargo omusubuzi ayagala okulana ku speed eyekizungirizi okwewala okubibwa n'okunyagibwa ngo yina kyosubuzo okuva China paka Uganda ba Mombasa weko ate company erimu San Cargo yoka so tuli na Antonio Buka a celebrated dancer best in Uganda and to the rest of the world. So, tudawa. Tambuka kwa gura ho. Yeah. Kubanga. Awe wenyinzo kula gira koku. Ebimu kumire mujemba denkola. Okay. Actually, plan ya ngeri nti nga mwunga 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 kaini. Plan ya ngeri tuwana waguru. Ya kule uwe bit lounge-ish. Uwe chitikira, wala uwe floor sitting. Wala uwe wall of fame. Ile, echali mbe papa jo. Nyinga, Atona yo hot step so yo. Watch the gate. Awa abantu bakola ki?
abantu bwebamanyiza manyiza awo. This is this is 2008. Eh, 2008. Yeah. Hey. Antonio is NTV's hottest stepper. Hey. Darius Mugisha. Actually, salute Darius Mugisha of Matoke Republic. Yakukolera wange nnyo. Yakukolera peace nunji nnyo nnyo nnyo. This is a good piece. Yeah. Okay. Kati utwatanye kukutambula. Mu America bakurikoganizinga. Abuza American theater artists here. Ni bakurikoganizinga still. Mm-hmm. This is very good. Ah katwano nga transo in the project bajita in the project bajita Arts to Hearts. Eno njikoze nye Germany. Kati ngena ne mkwano gwange bamwita Joel. Dino gulire lya wali Germany. Eh ganugo naga Germany. Manju manju. Kati eno project tugenda mu masomero. Netuigiriza abaana abato amazina ne art obyengalo nenga chikuru kyabena project yo chevuga nti kulaga bantu Uganda cheki oba Africa cheki ransonga abantu baina misconception oba ekitali kituufu kati abaana abato aha banabana abato bo not tuninga bagenda kula ne bakulanga bamanya tuli nchuma oba chitegera oh so chovola bamugotandikira mu bana aha atandikira mu bana kwanga bakulu kabaka acha amadda amamera oba kamenyeka aha kamenyeka ne kati abaana abato this is still lino lyo kulirya wa lino lyasi gano gonna ga German gano ano gonna ga Germany tubatwa ne ngoma nebivuga okay tubavuta tukola na balema bakateyamba bonna this is German this is all German your project yon singa jukola mu German pose ne Netherlands okay kubanga mu week nge mutwa na abana ngabi satu kati tugena in one week kubanga bwena kutwa ne classes bibiri then at the end tukola shenene okay abana yo ine chali yemo ono ina Germany ono ina Germany oru Germany orumanya orutono tono na yeko kusenga njogera mazina na manyimo orusomesa manyimo orusomesa ndi 1 2 3 linya ono linya wali kati ono ye top floor wa fono twakola piece bali bajita basezi obo bajulira ko night dancers abdu you found that take it to mama kati Eyo piece ya tuko this is 2010 in the Daily Monitor 2010 kati ni netutwala eyo piece ya tukolera nnyo nga Tabu Flow yana netutwala mu UK mu theater bayita Sadler's Wells so eno piece ya basobosa to go through UK eyo piece nyinge twatwala mu theater mu UK bayita Sadler's Wells ne batukwa ne mu Economist magazine lwakuba original copy na jigira economy nga ojumanya nawe nenemu nayo netwogera kawo this is very good bana be basajja banga batabu flera actually abasajja bonawe bali wano Unawe bali. This is very good. Runo Rupaplachi, the voice. The voice, nae wa yuke. Wow, this is very good. Unawe bali. Unawe bali. That is very good. Kati then walo project bajita kwenda partnering na omchalo omujama ne bamwita Cindy Yaneka ne gayo mu Zimbabwe. Kati twewe kunga ne tufuna artists okuva mu nse ezenjawulo ne tukola theater pieces tulumuntu babantu nga kumi na babiri ku stage wali ba dancer wali babivuga ki so this is a runo popular wa wali no runo na wa Germany ma Germany mbese nga yo nyo na mbese nga yo for a while that is no pieces in the theater nene kati eno yemu ku project ezimo nene jenaka semba yokola ino ajikola ne university mu New Zealand bajita University of Otago okay bajita University of Otago differences disappear in dance kitutakaganya okuyomba no butakirizaganya bomuntu kamu dance bibuliro na bibuliro omo this is very good nga ola bamule mwa abato mulimo abakuru abachala mulimo abakazi kaga tuve wono mu Uganda che wonyesa abasajja bazina nnyo dala mu style ezili abani ezinezwe bikumenyeka na atedye bulaya okuzina kuba nnyo okwaba wala kubanga bazana nnyo bibale na china chinga basajja bazanya mupiyo ba sports obaragibe naye kati bono baleta mu room no balagama manyi kino tekiriko muto mukuru mulema a print of which country eno New Zealand New Zealand Otago Daily Times pisi yawe yali pa
Otago Daily Times. Njagala kutumira abantu abatugoberera abali in New Zealand. Hey. Njagala kutumira Salongo Azuri Kizito. Oli Australia, Melbourne, Victoria, paka New Zealand. Ntumirene Brian, oli New Zealand. Thank you so much. Okay, so this is Bakuwa full page. Bakuwa full page, yeah. Actually, one of the pages that yali ku front, then ino mudanga ebitottola mu buwanvu wabo. Wow, that is very good. So, njagala tusoke tunulira certificate zineno ya? Eno certificate, tuwakula ni Richard Hand. Richard Hand was of course manya ne Humphrey. Kati bali bajita Humphrey na manya. Aha na manya eh. Ndio era twakola nga Tabu Flow ne bali bajita Life in My Shoes. Era nga tu Tabu Flow members buli omu yagenda masomero agenja ola masomero abiri abiri nga tulenga aba competing nga na masomero galenga aba competing. Nengo mulamwa gwa ku sensitizing ku sexual reproductive health obwo tegeera kati nga buli omu ina topic jakola ko then abana bakungane bazine as ere yasinga ate nagenda kutabu kwa ku Battle East ya mukola budenja then a performing kugamba just ku kugeza okola muno dance eno yachi certificate of appreciation eno nayo ya battle na eno ya muchala kubanga nayo akola ne battle kugamba tukwa tutegeka event every year wana wano ono ya ono ya first born ono Antoine eh yao yali miaka I think bimbu za buza no bichara babi manyi kanda be gomo viri sat this is very good so certificate of participation open day and dance festival 2019 no nakola ne university Makerere University okwaneleza ba dance okuva mu Norway Norwegian University, Norwegian University of Dance. Neba kola collaboration naba soma dance ku gundi. Neba kola collaboration ne show. Okay. Elanga wetu gambye kugamba kintu ko kigaziya. Ate collaboration ziyamba nnyo kubanga. Okay. Olusabiri bakule recognizing ati nebano nabawo neba ku appreciating. Okay. This is still certificate of appreciation but yange. Diye ya muchala. Okay. Kindergarten certificate. Bano nabo bako. Ne yo muto Antoine. Mamanyino yabagamba buli omu yagenda isa kazendalo buli omu kyagala okuba abaana nabagamba I want to be a dancer abazadde ne batulina balabaani muzadde wono omwana yagala okuba dancer bagala okola olasite mbiri zigezi nabagamba wow this is very good era magazine okusingamu batukuba okay zino zonna zebulaya Antonio abalungi abatulaba bali agadde okumanya why have you been recognized so much ebulaya than ewaka wano kiki where is the problem? I think it's soccer to the economy. Mumazama matufu tutambule eri ufuna kasente akawera. Okitegeera. Noja nuka kosa ni kavuga emyezi. Naye nekirana ngera wetuwayiza mumbu. Okola kuba muno dance abadde akyalwana okulabibwanga ekintu. Kubanga ne olabye muno mu art mokamoka. Forever tuba ba back up. Oba kitegeera. Nti woba mu video obeera mabega wa main act. Oba kitegeera. Katufenga tabu funa tugamba manyi. Twagala naffe tukisembezeeko mu maaso. Era kyovala twakola zi shows ne tujuza theater. Ngoze kulaba amazina gokka. Tewali muno simanyi katenerizer waliwo omuyimbi omulala alesa abantu be atugiregire. Kati so okuchukola ebulaya kituyambye ekyo okuchigumya okukinyweza naye era nga tugamba obujulizi bwina kuba waka kyovola ba kati bintu nga bino atenze so abikola bweru kwakalo waliwo mikwano gyange gigamba bweru akyo okumawo sigale eri naye gamba Kyo kyennyini we mbaddendaga abantu abasinga bonna ebiseera ebisinga ababikaminze successful mu biti ebyenjawulo ba boxer basambi ba mupiira ba sports athlete ab'enjawulo bwe bakikuba basigala eri kikyo kyano ne Uganda nze nazuula ekintu kimu kisooka ngera ogamba obujulizi nze njagala nnyo abantu aba kulabye ng'otoba ate balabe n'obuwanguzi bwo oba kitegeera lwa nsonga
tuina mikono njia vinyenje jigere yibula ya neva gemuti kezipe ya neva vane mitu vya kape nere tedi akura wa tedi amanyi jemvude wawo leka te wano wana wawela chi inspiration kwa zi chumu Luganda kuchekeze mwato tere so anyway omurundi atulaba tuline Antonio tumuchari deko tusazewo tunyumie muko na ye tudawa tugendeke eno ja tuchiri ingire eno ok eno empewe gumyama gumba je kufuira aha je kufuira ya nchachi settinga wano kwanga ngero omanyi ba mikwano ja fejo naja ba artist abasinga so bajja wano ne twe uba mu ne tuchiringa ne tunyumya ne tunyumya ebintu byensonga wano tulabire nnyonyi nga eje mbuka buke nnyo lwachi wa choosinga kuzimba close kunyanja why ekisoka ekyo buli omu akyagala mu bumpimpi okuba kumpi n'ennyanja naye ekyasooka okunnyamba nti mukwano gwange abudu naye ayinawo ali wano kumpimpi kati ye bwe yajja n'agamba yansooka eno ngagamba gwe nzudde kubanga twabuukanga wubuuka emisana ddala ng'olinyowa Kenya Airways n'ogamba ngera actually wokinyonyerebwa nti ate waliyo n'abantu ababeera nitugamba kubanga mu bumpimpi oba olowooza nti oba life ekomawo ku airport kumbe waliwo abantu ababeera eno ku mwalo tawuni enamba abantu bali busy kati wetwagamba abo ki ekigenda mumaaso awo kati yabuli nakola survey najja nange nagamba nange kamweyungeko era tuyita ne bannaffe awo tuwerewereko tube kababo kaffe ng'omunya tegusaba kubula mu maka asatu abakudduukirira so wano oba olengera ennyanja olengera everywhere abatulaba baliagadde okumanya mu mbeera gy'olimu olunaku olwaleero luno bwe wali okula buli mwana aba n'ekirooto n'agamba nti nze ekirooto kyange kyekino ekirooto kyange kyakuzimba wano ekirooto kyo kyali kyakuzimba wa ekirooto kyange before Abdu convincing it to cross over here kubanga nasooka gula side ze yebuloba nga kugamba olwo natuukanga nga nensoka neva ku birooto nensoka ne ngambo manye ninokuva mupange sa ne mamukale tulosolosa kale yes ne nensoka neva mupange sa nensoka nenonya ettaka lyonna lyengwako nga ddungi nensoka nengola side ze buloba eyo nabudu nangamba asazimbayo nateekayo famu nabudu nangamba savo seyo jangu eri ewaffe tubere kumpi na kumpi ate ngera wolaba kyendagala wano mbu akaalo kayina firingi yo akaalo naye ng'ate ovugamu kilomita emu bbiri ng'ate olimu entebe mu tawuni kati olw'okuba nina abaana ekimu kubye nasinga okwagala eno nti bafuna firingi y'ekyalo ffe nga we twakola ngera waliwo ekyesuubo asobola okwesuuba asobola okufuluma gate ne siba kubunkenke banne emotoka temutomera kubanga twavudde kyali wajjala okujja wano naye nga bwe kimu oba kubunkenke omwana alina okuba mu gate naye kati wano kimuwa gundi eyo open ensi eyo nti omanyi asobola okugenda n'emikwano gye ne bavuga obugaali ne bakomawo kati nze ekimu ku byannumereza okwo kukula katwalina mbuto okubaamu na tekukyaliwo ennaku zino otegena mu mwana asobola okubuuka emiguwa n'akola ki ne yeetaaya naye ng'ate engeri gye ndi emirimu gyange gya Bulaaya n'okubako meneyapot naye kyali pulaasi okutamisinga flight naye bagamba olumu ate woolinaana ate obeesinga kwako bagamba aida kikantono nyo nja kutuka waliwo ekintu kye twagala kubuusa maaso abantu mwenna abakulidde ku National Theatre because National Theatre yetuleze yebaleze bannamawulire bangi bayise ku theatre abayimbi bangi bayise ku theatre many people someone would think nti wali wasizza mukyala muzungu abazungu wababuukootya era nga we nagambyemu ekimu ku bigambye exposure okulaba amangu oba okitegeera kubanga kati kwegamba woolaba omanya nti ebiseera ebisinga woba eno ndowooza yange abalala bayinza okuba neyenjawulo naye woba ng'oli research ne mangere oba omuzungu muba mu situation nga mulina script bbiri oba okitegeera kye ŋŋamba do's and don'ts eyekifirika nti musobola okuyomba
Muna ne mvaonga mune batufu ransonga. Buli omagenda ku. Aina chakiriza. Naga batu gamba twakola batu gamba. Tebaga. Ne wane wane obana omwana fowe waka omanyakale wa denekaza. Ndayeza ale munsobi. Obwechegeche ngamba. Kanize chinde cha chamenyanga chamenyanga nyo ransonga. Ola dayeri na gamba ba oya chokola atachi. Nawe no damba no bagamba chiba chicha. Naye ne chilala mchala wange namufuna obudde bukyali nacho chanyamba ne mukula mwena ne tukula fina yana ngo muzigo gwe nadenyogerako je yasokera de vivaino tugende chale waja katuza dabana basatu katena tukanga nganche nyumirizamu ngela chinyamba atena obuzibu obuliwo nti nti enolayo ndoza yanga challenge eri mukuba ne mzungu olumwe buli kokola abantu bakatayinga kuoli obo chakajanga no ba kwazi kozenga tiso I love that line obo chakajanga lwachi lanje ne yafe kiririza nyo nti buli awangala no mzungu buli chali na cha mzungu lwachi anti ekimu kigira mu butayagala kukereza nti katola mambo nkoze ekindu kino nayo lobo bananga bacho ne bagamba nayo yo kati singa yazimba da obaje kati ngamba kati which means singamba dena mangerenga yafumba bagamba naye inokuba azije ku obaje kati ngamba bano nyakwabye kwata stole le bekuba mungamba butumfu bwayo obaje kati ngamba kati olusi che tutumenya naye ngera no omanyi muno obviously economically olusi kati ngamba ngoya muno traveling and twigiza abazungu twigiza abantu abengane gundi ezenja ulo nitukuma ne tuspeni kakati omuntu wakola ngo ogenze eri oluma aba aloze ogenze kola ki ogenze kusabireza kumbe bale bakoyisenga nga njagala tutunulira Antonio osobodde otya gwata agenda ku university kusoma yakoma mu secondary owulira otya okubanga oli ku university osomesa abantu ba university gwata tuka mu university owulira otya mpulira bulungi nnyo ate simanyi ngine ya kinyonyolamu naye nkyanyumirizaamu nnyo nti obutasobola agenda ku university ate kiina ekkubo lye kyaggula nga ekkubo eryo lyampa perspective ey'enjawulo ennyo kubanga olaba ngenda mu university eyo gye nsomesa n'osanga abantu bonna abaliyo nga babadde ku post eyo okumala emyaka ng'oba abiri oba kye naye nga bayigiriza choreography ne kati nze nzija ne experience muno mbadde nkikola mbadde ku stage nsomeseza abantu bakikola hands-on kati bwe nkiba wabagamba ono kyayogera akitegeera lwa nsonga akirivinze atakisomye okusoma ebitabo naye akirivinze kati experience ate oyinza osanga mbu yandibadde yanjawulo senga nagenda mu kkubo erya buli omu lyakola ki lyagenderamu mbuno so bw'okuba tokye mabega gye bakuzaala ku luyi lwa maama ne ku luyi lwa taata eriyoko omuntu yali agezezaako okubiibya kuno oba amazina maganda oba amalala gonna bazi naga emikulu endongo yokuba ne bacamuka abazadde bombi bayina mu ne bakomaawo ne bakomaawo ne tali yali agukufudde nga mulimu tewali taata awulira atya okulaba ng'omwana we atuuse ku makula bwe gati alinnya ennyonyi awandiikiddwako mu mawulire ensi mu celebrating bawulira bulungi nnyo lwa nsonga nti weesanganga mbuno kankigezo banga mukika nga wekijja ku bumanyirivu oba mu kusoma nga si gw'omu ku bali waggulu eyo naye ate intamu zovu byewakiivinze ate nga gw'omu ku bali waggulu eyo kati ne kibazaamu amanyi lwa nsonga bo babeera mu beŋŋanda abamu edda nga bagamba omwana tasomye omwana takoze omwana talina diguri nga bo bakanjagenda ku graduation z'abakazini baffe baani naye nga teri yange kati ngeri omuzadde kikunyigamu ng'olaba wuwo yalenga alimu emabega naye ate wabuuka kugamba yes mukirabye sikya ndi taata ne maama lwe bavaayo ko ne bakonda eminga this job at an early stage nze mukama yanyamba ekintu kimu ombu tebaayina chance ekonda eminga lwa nsonga nafuuka independent ku myaka nga nkyali mutooko nga bwenkugambye wena joininga church ne joininga ekigo kati awunembanga nekolera gundi zange ruli zange songa okola okusalawo okwo ng'omuntu zali erimera kubanga okonda emingo omuntu olina okubanga omuwa option oso agamba muntu muno ebyo biveeko nga tomubuulira kyalina kukola muno kati dda ku bino owekitegeera kati ekyokuba muno netemeratemera awo ekkubo lyange kati of course nga ddala maama wange ngeraagamba okay oba kyokola oba kyoyagala
oyongere maso nenga waluba anka bangamba ha ntambula ne makansi ke mura akoge na musara ke mbiri eh ba ankobo eh ha bali ya omuruni go basokera dala okuda ye wako kulaba tata ongo sibye mviri ba ulira bate tebachina kunyo tabu tebachina kunyo tabu ransonga nechirale cha nyamba mbo olokuba nale mu church nti search kolera wantuntu weralikiriza kana bagambe ngaye bintu bijabi kolede mu church era waliwo guidance eriwo obosha ka kwanga wo chikolanga kwanga lwe natuka kali nga performinga mu mabala bichi nebe byaja after church katolopa church yakola chi yampa umanje te structure mwemwenta yakutemera omusinji nono yatemera omusinji kale abantu bakamomanye sikaachi kale wadde afana na bwati na ye mtu ampisa mtu ali hambo mtu mweto waze tuna na chini walo chinde tusobola kubusa maso Antonio njagala tutunulire obusosoze njagala tuchogere na mu Luganda tujja kizza mu Luzungu ekintu kyobusosoze kino ensi zosinze okuwangaliramu obusosoze gye businga mubwalanji okikoze otya okubeera ng'osobola okumatiza abantu abo nga toli walanji okikoze otya ekisooka wogenda nga togenze nga agenza osabiriza nga gwe okimanyi mulimu gwe nti gwe ne wonsosola nze okubeerawo kwange kuno oganyirwamu oba kyakete ngamba obusosoze muno kuluma kiva munda lwa nsonga wobanga okikulireza nnyo buli akagenda oggwawo nze wenasookera ogenda e Germany nga ndowooza matu bansosola nnyo naye ate nekimanyi nokimanya mbubo ng'abantu bali closed off webakugulira bakugulira naye bo ng'abantu otuuka mba oti mu training buli omu musirifu nogamba oba buli ani yayombye naani oba kikaze ngamba naye kati oba wakasooka ogenda ogamba kyaka olw'okuba bandabye kira kumbe samuha abali ku byabwe kituva obusosa jjejje buli naye olw'okuba mbuno ngendanga professional kugamba kanjiyite nga kabaluni mbale kabaluni kanga nga mbeera oba mu hotel oba mu host family nga bantu bannyaniriza bo banjagala nnyo ngeri ku theatre bandabanga kafulu kati kyona kyemukola no mu kkubo okuva ewaakuba okuteeka tekimatalinga obakyaka kyeŋŋamba kugamba nekirala obusosoze bumenya nnyo ng'oyagala okufitinga mu life y'abali ng'oyagala okugibeeramu ddala nga ate toli bo lwa nsonga buli kimu kiba kikunyiga lwa nsonga oyagala nnyo ojeemu naye ate gwotuuka n'obaga nze ndi bino mwemuli bino mwatambuze fayiro ye naye mukibayo muno kyenkola temukisobola naye mwemwena bye mukola byesasobola naye ate here and there biina nga kijo kisobola okukolaganamu era ng'obatuuza ku mmeeza omulungi atulaba Ibrahim Kasage Manyagange kulwa extra digest mugoba nsonga tusazeewo tukyalire celebrated dancer omwami Antonio Buka Sebuma era nga abantu abaakulira ensambya ku sharing yawo mujja kuwa obujulizi mumumanyi n'abantu abaakulira ku National Theatre mu kibuga Kampala nammwe mumumanyi abaana bangi nnyo baayitira mu bifo ebyo nga bapevinga way to become active in sports and coca curricular activities era nga nkugamba nti abamu kubakifunyeemu abali celebrated y'onoomu kubo tusazeewo tumukyalire he has a beautiful mansion beautiful family plus handsome children era nga mubalabyekawo 1-2-1-2 we tutandikidde kino kiki bino bikofiira obasanyo birina story eryawe ey'amaanyi nabigwakaawo nebinsanyusa nembigula kaze ngaerawo omanye ati ati omuntu ng'olimulu ati ati olwo edda emu kuje nali mbeera nembikozesa nga lamp holder ngabisamu ettaala yange neyaka kati eba ekuwa light kikaaki red kisina naye ekigyotaddemu naye kubamuko ki red awo aye nekirala ate ne fulaga yaffe eriko red ate nekirala nayagalanga nnyo okubanga cowboy oba okubanga Pirates of the Caribbean kati nga olusi wobamuko wobamuko waliwo bipatepate byebakola nebaganda mujjengayo mwagala naawe kisuneeko
kati akasongo de katunula maso ah era kankulabe kakola ah otuzudde this is so beautiful eh wala mipate pare baka mujje mujengo baba ti mujenga costume eno neno ngo chikubako ah ngogena ngo lya pate anyways omulunji yatulaba tutunulira obulambwa celebrated dancer banabana bakulide mukubibya bali ya mukubibya basobode okukuza abana nokubazala noku okubagunjula kotale noku balabirira mukubibya azimbye ennyumba this is a multimillion project jetuliko onako olwalero eranga bano tuli ku balcony wasobola kuumulira olweggulo nalengera ennyonyi nga zilandinga nawulira kyebayita eba enebaira chi sea breeze lake breeze land breeze kibachi ndoza yani lake breeze ngeje tuli ku Victoria I love that so one ali close to the airport Entebbe International Airport ali kulubana malwa nyanja eranga obulamu butambula bulungi nnyo lastly nga tuwunzika singa tewali dansa oba singa tewali badde dansa wali badde ki ekibuzo kitufu nnyo ekyo yansonga nagezaako ne kumupiira nga nkyali mu ssomero naye negutuuka negugaana lubiri neŋŋamba omanyi ekyo si kyange ngera we ŋŋambye nayagalakoko nebyokuyimba naye byo byajja kutwala ate mmaze okukola ki kufuuka dansa neŋŋamba osanga nyinza owala mpira ku kino nembuuka kuva ku ttabiri nenzira ku lino oba nenga kwa ttabiri nakyo nekitakola so mu bumpimpi nategeera munno amakubo gayinza okubaawo naye dansi lyeremu ku ddyo kyanyaba okubanga buli kyengezaako wekigaana nga nkomawo eno kyengezaako wekigaana nga nkomawo eno so nategeera mangu nnyo nti nno dansi ono mumuyinza okuva ettooke so lastly nga tuwunzika bantu ki bopeyinga boattributinga to your success bangi naye mu bumpimpi abasajja bange batabufu bambereddewo nnyo Large upon yourself muli bakabi nnyo n'abakyala actually muno n'abakyala tabufu bambereddewo nnyo abokuchachi nga twagambye abamiracle teens mwemkuga mwenakulira mwenafukira omuntu ng'omuntu then ne BPA we twayigira okusomesa we twayigira okulaba muno dance kisobola okuba beyond the dance naye osobola okuyamba omwana n'ava ku street najja ne yeekweka mu kino ekintu ate ye naafunamu ekirala naye nga kino kyasoose okukola abamu ne bafuuka ba graffiti abamu ne bafuuka ba rap abamu ne bafuuka ba beatboxer naye nga olw'okuba muno twakozesa dansi nga magineti yabasika bugande kindaga ke BP yandaga mbu osobola okukikola beyond the dance amazina gokka then National Theatre yenna mikwano gyange ab'oku National Theatre kubanga wetutuula ne tuwayamu ne tugamba naye ekintu kino dansi tukikoze tutya yafuukamu homu yaffe n'abo ab'ebulaaya kwenda productions n'abo bonabona olumu abansuza gyembeera Uganda ensi ekuzadde ekukuzizza esobodde okuyola okutuuka ku muntu gw'oli kati olwaleero ogiddiza otya through dance actually ezimu ku pulaani zange kwe kugulawo nga olaba nga essomero oba okitegeera lwansonga ffe sharing yatuyamba nnyo naye amazima gali nti mu nnaku zino tetulina nnyo bintu ebyo ate otuli emda ogagamba muno bakama baffe banaabitukolera bayinza obutabikola kati olw'ensonga eyo njagala kusettingawo ekintu ekyo anywhere wensobodde kugamba obe nga osobola okuteekawo mentorship programs eziri kiriyalansonga ngeri gyetukoze ne connections ebweru ng'osobola okungakunga abavubuka n'obasendeka yonna yonna gy'otambulidde nabo ne bakikubamu then ne bakomawo naye ekintu kitaakako guidance kubanga ojja kwesanga munno bukiba tekirinaako nnyo muntu akulaga kkubo era nga kyeŋŋambe w'owulira abatuuka eno bagamba siddayo oba custom 2 seconds Kina baganda baffa bakikubye wano Kampala bafeaturenze mu videos bakoze bu clips butambude but within our locality here tebasusewo kyaki balemesezza oku breaking through to the international scene mu dance I think buli kimu ndo zira kibako wangi nkitenga visioni ekiroto mu bumpi mpi lwansonga mu dance wano local nze nsubira muno sina kye sikoze ne promotion nzikoze nakola ko promotion ze MTN ne netola Uganda yonna ne manya muda ne nkola videos ne nkola shows ku theater ne nkola kwa kampuni abena bena mbi existence ne ube kasero boy nokumanya muno buli step
oyino jiri nyako zeni ogende kuondala yeah. Ne wala olotuka ku kintu noloza ye destiny mbu otuse no umura kumbe just lugendo hayuwe yitirawo igawo byoyiga bikozese ku step eddako kali zinatuka nenda banga kiju nga Uganda efunzemu nenga no so you had to break the bubble aha neno oluso olumwe work ethics zino zinyamba nyo kwanga mazama gali nchi abantu banji bayize okuzina neyete bayize kanzita ethics kugamba omuntu wekaringa otya kwanga ojasanga abantu kagamba okaya zina bunye neso akuda mukola naye lwansonga ebintu aha bintu bine byangu ngu kukuma budde bintu kugamba kuberanga language kubera associating with others walo na amalala agali necessary wochitegeje ngamba abantu respond ngo cha nabo kusimu walo otsega musa nanda ko shetenga dilu yemo naye nga okoyesa lulimi ki kwanga mtu ajja kuita kama bichi no kanje ze sibikola obihatide nyokola bichi naye osoko iso lulimi olimi olukakamu gweno pevenga weno manya munoke byana byakufuna boyitiramu naye kakasta dale bulaya work ethics chikuru nyo kuma budde kugamba ba professional soko vyo mu bya just munno nchinyumirwa bichi naye bela professional okay last linga tuunzika I think we shall have tujja kukawansi wali ufuna yoko short ya waka abantu bajirabe wali wansi ewaka then tuunzike nayenga abatulaba yonoje musinziro kubanga mutulaba nkubiriza abazadde nti edde byanyomebwanga je mirimu kati abantu mubasobola okuliisa family nababetolodde abantu je bafudde emirimu ne batambula ensi eno okuyimba edda kyalinga kivumo wabadongo abadongo olwalero abayimbi bakoze ebintu bingi nnyo nti olwalero music yasobosezza abantu abamu okuzimba amaka okusomesa abaana and to become international public figures the likes of His Excellency Bobby Wine Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nti buli lw'oyogera kati ku kigambo music erinnya la Bobby Wine livuga ensi yonna buli lw'oyogera ku kigambo politics erinnya la Bobby Wine livuga ensi yonna it is because one led him to the other so abazadde twempoweringe nnyo abaana nga nange neetaddemu twempoweringe nnyo abaana okwenyigira mu bintu bino okuli okusamba omupiira okuduka, kuyimba, kubibia, nebigwa mkowedo. Tomanya kolingia mwana katonda wagenda kumuisa. So, tube empowering. Extra digest mugoba nsonga. As usual, abasajja bange bonnawe bali Idris Lukwago, Mr. Perfectionist, Large Upon Yourself. Daniel Mugo, Large Upon Yourself, Tony Senabria. Tenga naba sozo, mwebale kututeka msendo okusobozesa productions zino okubera. So, kawa yeah, so Large Upon Yourself sozo Large Upon Yourself San Kago Ibrake Mukasa Gemanya Gange olunaku olwalero tubale tu profiling a celebrated dancer muna Uganda naye nga atambudde ensi eno courtesy of okubiria courtesy of dancing mwana mlenzi Antonio Buka Sebuma gutubale tunulia twasazewo tumunonye reason being nti yachaka nnyo mu bisera we yawangulira empaka za hot steps season esoka eranga abantu bangi nnyo bakoze ebintu ebyamagero ne muddamu okubanoonya nga tebalabika so twasazewo tumunoonye eranga tumukyaliddeko olunaku olwaleero the great news is nti omulimu nti ekyalinga ekyamasanyu gwafuuka omulimu mwasobodde okuzimba a multimillion mansion wawangalira eno mu bitundu by'Entebbe njagala kugamba mimi Semakula salute nga ono yaliko a host wa Hot Step that is season 2 mimi sema kula Large Upon Yourself naba la Big Upon Yourself last nga tunzika obubakabo obusembayo eri bana Uganda okutwaliza awamu Wakabange ekikulu kya byonna nti avubuka tukole nnyo mu myaka gya fejino nga tukyayina amaanyi lwansonga oluusi tumala obudde bungi oba tukireke Ansoro chogera asatu mukaga. That is good. Eh yeah, asatu yeah, mukaga. Eh mvugiride. So anyway kubanga although of course otuka time kati dalafa bakole ebintu bya manyo babya ebyemikono ngatusa chikwasaganya ngawo chikwasaganya myaka jabiri. Obochaga chengamba. You know then naturally cheche tokwa munno abazadde oba bonabona ba guardian ebintu byomu bulichimo bachitwalenga ekyomugaso. Ebintu byenda ebyokuleta
nti kino kiri waggulu wakino kyekireetera abaana okulowooza munno ekintu ekimu si option oba kyaga kye ŋŋamba naye obeera nawe obiteeka ku mmeeza nga byenkana n'ogamba mbunno tokola kino lwakuba biri byonna bigaanye naye osobola n'okukola kino lwa nsonga kyoyagala nebulayo bakola osanga omuntu nga famire yonna yonna basawo naye ng'ayagamba omanyi njaga kuba artist nasiga ekifaananyi kye naafunamu akawumbi nga kamu mu kifaananyi kyemu oba kyaga kye ŋŋamba ndekate ebyo ebintu Uganda yaffe eno byeyina okutandika okulaba kubanga art ono abaana bangi ddala engeri egyendi ensi yenamba erina abavubuka bangi amazima gali nti art ayambye abaana bangi nga refugee okwebikkirira kati wotakicelebrating oba wotakiteekamu ssente oba wotakiteekamu bwagazi then abasinga bakola ki batuukeyo ne babula ne bava ku luguudo naye wokyempawalenga n'ogamba omanyi abaana baganya ebyokuzina kanteeka youth centers oba mu bufofufu obw'enjawulo mu Kampala tioba abaana baganya okusamba omupiira ebisaawe tetubizimbamu just arcade zokka ebisaawe tubiteekewo kubanga abaana webakuŋŋaanira so mubumpimpi just tucelebratinge ebintu ebyo kubanga amazima gali nti waliwo otuuka ng'abaana abavubuka balina amaanyi mangi ng'amaanyi ago balina ogakozeseza era bajagenda mu gyimu bapractice ng'ebikonde ndewo batabateerawo ringi webagendagira gyebinagabagenda kupracticinga ku streets ku lusooka nga bakoba bantu bawulijjo tetugenda kuba nga tusukawo wano njagala kwebaza team gyentambude nayo Idris Lukwago Large Upon Yourself Bigon Self Daniel Mugoya Large Upon Yourself Tony Senabulya Large Upon Yourself Sozo Property Consultants UG abasangi wekirekawo Kamuli Road enamba yabwe essimu eyitawo abakwate beekwate mukwasaganya kintu kitambule bulungi obulamu bunyuma kuba na sente mu nsawo ekyo kikulu nnyo so Sozo ye kampani yokka esobola okuteeka akamwenyumwenyu ku ttama ng'eyisemu waleti nekambuka eno mu ttama ate nga Large Upon Yourself San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza basabaza mali okuva e China paka Mombasa munaku 18 zokka San Cargo enamba yawe simu eyitawo wansi ati naawe ayagala okusubula nga kyoyagala okusubula okimanyi naye mu China nga tumanyi wekisanga wekwate San Cargo bigwe njagala kwebaza abantu mwena abasubscribinga n'omukutu guno across the whole world yeah, thank you so much mwebale nyo mwebalire ddala Salongo Azuri Australia Large Upon Yourself atenga nsembyayo baganda bange abatulabira ewaka wane Kampala mwebale nnyo mwebalire ddala wadde kadata kabuseere naye mwebale kufisangawo data nemutulaba thank you so much Ibrahim Kasage manya gange Extra Digest, I sign out ngambagamanti. Assalamu alaikum walahumatullahi wabarakatu mubere bulungi mweraba. Thank you so much for your time. Thank you so much bambe. Mwebale kuchala, tuwagala nyo. Amina. Mwebale kutamala kasente mu whisky champagne ne lugwa mukoe. Atana yeso so oluddako onajja. Nsanga wale kwa apartment mu nsona kaina view ngo ino sula short yezimu zikole nkera. Thank you so much. See you next time. Extra Digest mugoba nsonga. We sign out. Love you all. Love you too.